John Cohen alinaitwe nga yavunanyizibwa ku police ekola ku ngudde mpanvu ya Integrated Highway Police ategeeza nga bukulira ekitongole kya police bwe bagabanyizaamu oluguudo lw'emitiana ebitundu ebyenjawulo nga buli kitundu kissiddwamu emmotoka ya police ne pikipiki okulanga balwanyisa obumenyi bw'amateeka ku luguudo luno. Jeza eyo sekita eyinza n'okugenda wali towards mubende amini mityana eyo ebeere sekita kati afaade n'agamba nti omusekita omwo wabeeremu emmotoka Patrol car. Ah, siyo okulagana obulungi n'abasirikale ba police abagenda okulaba n'oluguudo lw'emitiana kubanga tebaze mu bubi. Adumira polisi mjitu njaka tunda adija na mtibia sise kusimisa abatuzi kukulana ya polisi no mtu wabili jom. Mbwati nasa abatuzi kwa mwuri hakota kupenyiwa mateka kupa umulimu kukumu kutipe nkefo. Gwabuli wa mwom. Gwolekene uonga wagule. Rogu bango jamu kubiresi mwanji vamu sasuro kola chi. Kukukuma. Wete keko obukumi obukola chi. Kukusoka. Abantu bando ba crime preventers. Tubera tubagala bave mu bitundu bino byefena bye tukola chi. Bye tubera mu. Basingane obera mkubide simu. Afande wano waliwe chisimu. Bwemba mumanyi nti ali awo mugamba soko bera ngo assessing a situation nga nange bwengola ki bwenzijya bakugaba abantu babera ne babuuza funira muwa ze nafunira muwa security bwebera wo bwekola ki bwekufuna muntu. Abatuzi basimye entambula ezeyoddwa polisi yaabwe kubanga ababi mu kitundu kino baali basisa okubasusa kutebu kisonga n'obubenje buli lwe bugwawo tebafuna mangu kuyambibwa ebidduka byaffe ebituwadde ya kwa zizanyo kwa zizadala kubanga kompleni kusinga vude mufwe atina mwe bakama bafwe kwa njifikele ya kompleni nimura vantu daga namu nimura vantu ya chitufu kukubela anga mbudo zino ziwe lako yume vya ambara darange tusawa nebi ralavyo na hivi kwa watu wako government vitekewe mkola mga chino kuchigila chi kitele duwako tuba tusaba tata bobo tuwadde lero bali metu wampewo ekintu kyaffe kibeererewo ddala basabye biduka bya bibeeremu omufuta agamalango lwe babitaga polisi eyangu okubatuukako Mugonza Andrew yakusakidde gulu eno ku Lwabukedde TV.